Chino. Obadde okimanyi. Obadde okimanyi nti etundundu ddene ku nfuufu esangibwa mu nnyumba yo. Livya ddala ku mubiri gwo nga bwe gutoffaali watu zite cells ezibeera zifudde. Kino kitegeere nti abanoonyereza bava ku Imperial College London kigambibwa nti buli ssaawa ekongoka mu bulamu bwo ofiirwa millions 2 eza cells okuva ku lususu lwo. Ekyo nno nkitegedde awo kaninde kirala.